bya nkyukakyuka zajja, ng'omwami wange alina okukola ki? Okunkyusa nga nze mukyala mukulu. Nga bannange alina okunkyusa nfune ewange, kuba wali bannange wakika nga abantu bananyiniwo baagalawo. Tesobola kwegazanyizaawo nnyo, n'abekika baba baagalawo. Kati banange mumusaasire, mumusonyiwe, abadde banyiize, munyegulukuke leero. Endulu ez'amaanyi. Omwami yakola ki? Yakikyusa, nagamba tubeere n'ekyaffe, n'ekyekika tukole ki? Tukireke. Naye nga banaye tewali mutawaana, era tuli bumu, tuli bulungi, era tusanyuse nnyo bannange. Tubaaniriza wano ewaffe mu maka gaffe. Tweyanziza, tweyanzeege, mwebale kujja, mwebale tubeererawo. Tewali nnyo buzibu buli awo, temunyiga, temukola ki, mbeere bakkakkamu bannange. Omukolo gujja genda maaso, era bwe guba guwedde nsobola obutafuna kakyazi, buli omu akole ki. Naye nga neebaza nnyo omwami wange, mwebaze okuzimbira amaka gange gano, kuba yagankwasiza n'ebyange n'abikola ki? N'abinkwasa. Tugende mu maaso, obulamu bugende mu maaso. Naye nga ng'essaawa yonna nzira eno ewa eno yewange, kati eri bwakika ky'abaana bange. Naye ng'eno wewange bwoya. Naye bannange nga nsanyuse nnyo, ndi mumativu, ndi bulungi, sirina buzibu. Temulowooza nti nalongo wammwe ate alina obuzibu, sirina buzibu bannange. Byebyo ebyange, Omukama abeere nammwe.